kama ekatikiro ngabwe nagamba luli titwatta omukago ne bannaffe bwe buba bugole baali tebazzanga muzigo kakati omuzigo gwe bazza buli saawa babaawo omuzigo gwe bazzisa twagala okubaaniriza okubeera wano olwaleero kama ekatikiro oluvannyuma lw'omukago guno nga bwe tulabye emmwanyi abantu beeyongedde ozirima akatale aba MTL bakanoonya kakati watulambika tutwongerere okunyweza omutindo twongere okuyita abavubuka batambulire mu mwanyi terimba twongere okukisaba abaami bakkirize bakyala baabwe balime mmwanyi era tufube okulaba nti tufuna kakutakamu kamange ebintu bino bye tubatambuliddeko era ne mu ngeri ey'enjawulo ne tuteeka amaanyi ag'enjawulo mu kukubiriza abantu okunywa kaawa ekyuma kye baleese olwaleero kiri ku mulamu ogwo kamange nti buli anajja wano ave wano ng'omuwadde kaakaawa oleke kumwogera bwogezi omuwa ekikopo twagala okwebaza bannaffe bye bajja beetisse luli ate ne leero ne bakomawo nga beetisse njagala okubeebaza okusuubiza n'otuukiriza si kyangu abamu batusuubiza essaawa weetuuka ate newajjawo kino nakiri twagala okubeebaza okwetikako mukoze n'okwongera obakakasa nti ffenga obwakabaka n'ekitongole kyaffe ekya Bukadeefu nga mukama waffe atuduumira tujja kgenda mu maaso okunyweza entegeeragana gye twatuukako okusukkako we tuli nga mukama ye mbeezi waffe.